Era nga ŋŋenda kukontana nnyo ŋŋende ku mutendera oguddako ndeke bannange bano mpangula ettaka. Olwo weeyanjula? Yes ssebo. Amannya Kiremu Ediriisa era nga ndi muzzukulu wa Nkali Tebalagala Esiiwa. Neddira Ngeye era nga nsinziira mu Mutala Kyengera, ntumira ab'e Kyengera, Nabaziza, Buddo bonna mbatumiddeko. Era nga sebo ntumirako mukazi wange nanyonga ng'era njiga mutegeeza nti oluva wano njija nsange yetegese. Owaayi wazze kuwemulira wano? Haa sebo mutumirako. Ate yetegeke ki? Yetegeke ngenda okuva eno nga nninze ngenda nti kati namusuubizza ngenda kuwangula ettaka alina okunnyaniriza. Aha. Esebo. Owagira tiimu ki? Mpagira Manchester United. Ate wano? Wano mpagira Mawokota. Mawokota? Esebo. Kale tuula wansi. Neyanza ssebo. Weyanza nkuwadde ki? Nsiimye nnyo ssebo. Owaayi. Tojjanga okwo. Owaayi gwe. Saagala bantu basiriwalira wano. Otegedde? Yes ssebo. Entanda eno yakuddamu bwongo na magezi. Yes ssebo. Oddamu ebibuuzo ng'otegeera. Namba 2. Nsanyuse omukisa guno gwe mumpadde bassebo ne bannyabo. Amannya n'eddoboozi Nakalule Deborah era nga nzize kumeggana. Eh? Ogenda kumeggana n'ani? N'abakontanyi bannange. Hey. Neddira ngeye akabbiro ku nguvu. Ab'engeye oye! Nviiridde Kasanje. Tumiddeko ab'e Kasanje mwenna ziba buwaya. Omubala gwammwe guvuga gutya? Ettutu lifumita likyali tto. Oddira ki? Ingeye. Aha. Gwe ettutu likyali tto? Ye ssebo. Yiiyi! Nga siriraba. Ettutu liirino. Kankubuulire ssebo mukama wange. Nze buli musajja gwe mbeera naye nga wowulira omubala gwaffe we gugamba nti ettutu lifumita likyali tto, nzenna buli gwe mbeera naye ansikambula amabeere nzenna eh. kati gonna. Owaaye maama wange tuula wansi. Owaaye tetwazze kuno kulanga ebyamabeere. Gunsinze. Twazze kukontana. Ye ssebo. Na kumeggana. Ye ssebo. Tuula. Oyo oviira mu ssaza ki? Eh? Nyabo. Wangi ssebo. Owagira ttiimu ki ebweru? Mpagira Arsenal. Ate wano owagira ttiimu ki? Mawokota. Eh, oli we Mawokota? Ye ssebo. Kale tuula wansi. Neyanza ssebo. Nkuwadde ki? Onaatera okumpa mukama wange. Kale tuula. Ye ssebo. Eh. Namba 3. Amannya Zubeza Kimutesi nga nviiridde no siwala nviiridde awo Kawempe tula Kirokole. Ntumira abaketi Falawe nentumirako awo ab'e Mulago nentumira. Weeyanjudde amannya? Nze Mutesi Zubeda. Nga ntumira ebyalo ebirinanyeewo nti nzize okubbinkana ne bano mbalage nti buli kimu ekiri wano ebibuuzo nabimaze dda. Buli kimu kyange nkitwala. Aha, Mutesi. Wangi. Ogambye weddira ki? Ndi wa njovu. Enjovu? Omubala guvuga gutya? Mutesi. Wangi. Omubala gwammwe guvuga gutya? Guvuga ye. Oh, Wagira ttiimu ki? Ndi wa Man U. Ate wano oli wa Nze ndi wa Buddu. Gwe oli wa Buddu? Nnyo n'amaanyi nnyini ddala. Kale tuula wansi. Neeyanzizza nnyo ssebo. Nkuwadde ki? Kale. Namba 4. Luwaga Alex ndi muzira nkima neddira nkima akabbiro ka mukukulu omubala senya enkutu okyennyama mugema wafa kudda mulala. Mbalwa gyenva Namugongo mbalwa bonna mbatumiddeko kyaluwa jjala kireka bonna abali awo ntumidde ku girlfriend wange. Girlfriend wange Nambasa ow'e Nateete ku nnyumba za Mulokole, nakuwa ssente zange n'oŋŋamba mbu ogenda kujja, naye mukazi gwe nkooye akamanyiiro. Nakuwa ssente- Owaaye gwe kayiwa mukukulu gwe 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 lindako owaaye gwe wazze kutumira kuno girlfriend wo. Nedda bannaaye, omuwala muwa ssente zange naye buli watuuka okujja afiirwa, zimala kutuuka ku ssimu ye n'afiirwa, mbu maama we n'amugaana okujja nga zimaze tuuka ku ssimu ye. Ebyo bye byakuleese? Nedda mukama wange, nentumira ku mukyala wange gwe nazaalamu abaana. Wagenda ng'onvumye mbu sirina waaka, ndi mwavu, wondabye ku tv nga ndi mukukontana, weekubyakubya obusimu, mbwa gwe toddamu okukuba essimu Owaaye yange. gwe tuula wansi, abadde kyono ah, tayina. Ndi waaseno mukama wange. Ani akubuuzizza wano oli wa tiimu ki? Wano aa wano ndi wa Kyaddondo. Musajja ogamye gwani? Nze Luwaga Alex omuzira nkima omubala. Tuula. Gema wafa kudda mulala. Owaaye oliko ekikyamu? Nedda mukama wange, mukazi yansumbuwa nnyo. Gwe banna, kati tugenda kukola bwe tuti, ŋŋenda kubuuza ekibuuzo kimu, tetwagala kulwawo kuba tulina olukontano olwakamalirizo wano. Njagalawo omuntu omu yekka agenda okwegatta kuba finals. Tuwuliziganye, nkubuuza ekibuuzo kimu, bwekikulima kulema ndaga kabba. Tuwuliziganya, tuli wamu? Nnyo nnyini ddala. Ntandika nenamba emu, otegedde? Yes ssebo. Ah, ah. Namba emu, owulira? Yes ssebo. Pozi wagambe gwani? Kyemwa. Ani? Kyemudirisa. Wagambye owagirwa tiimu kyebweru? Mpagira Manchester United. Manchester United? Yes. Manchester United tiimu ki yasemba kuba era gikuba golo meka? Kyemwa? Wangi ssebo. Ekibuuzo kikuyinze, ndaga kabba nti nkugambye ndaga kabba. Mukama wange. Hey. Kampiseewo ne kano, ntumira mukyala wange era mugamba nti njija, weetegeke, yadde ettaka liganye naye yeetegeke, njija ninde ku mulyango. Naye kisajja gwe. Ki? Gwe ssebo. Obadde ki, baga kulwana? Mukazi wo. Si wange. Mwana. Genda. Era ŋŋenda, ate ggwe? Ogudde. Mukama wange, tukkirizibwa omulonda singa aba agudde wakasanke n'alonda. Wano tetulina wakasanke. Oyo agudde agende lwomwa. Ah, namba 2. Wangi ssebo mukama wange. Wagambye empozi gwe ki? Nze Nakalule Debora. Nakalule Debora? Ye ssebo. Eh. Eh, Nakalule Debora. Wangi ssebo. Mpa amannya go. Amannya nze Nakalule Debora. Oyise. Wa mpise. Abange. Share. Mwe mubuuza. Nedda ssebo. Ekitegeeza ssebo nze awangudde ettaka. Ogira otuula awo. Ii. Eh, Nakalule Debora olabika okyayise. Banna. Namba 3. Wampa ssebo. Ogambye ova mu ssaza ki? Buddu. Eh? Buddu. Buddu? Hey. Kati bw'oba ogenda e Buddu oyita mu ssaza ki? Maama, kyawedde dde, ettaka ndifunye. Jinja. Oyita mu ssaza ki? Jinja bannange. Ogenda e Buddu oyita mu Jjinja? Hey. Tulage kabba. Kyenkola. Abange baleese balalu. Oyo talina ttutu. Tulage kabba. Kyenkoze. Tigenda. Olwo mbalabyeko. Eh. Banna. Namba 4. Wampa ssebo. Eh, tafunye. Eh. Ogambye weddira ki? Neddira nkima mukama wange. Eh, akasolo enkima okamanyi bulungi? Nkamanyi bulungi mukama wange. Kalina engeri gye kawalampamu omuti, otegedde? Yes, sir. Ne buli gyekongera okuwalampa waliwo abantu kye bagamba kikakola. Kakola ki? Kalingiza. Kisajja gwe olina amagezi nga kalingizaawa. Kalingiza ebiri wansi. Lwaki tekabirabira wansi ne kayinya waggulu? Anti erabirira kuba wansi, kati wekaba nga kali waggulu wekatalingiza keringiza kuba kalina. Kale genda, genda. Ngende? Hmm? Mpise? Genda, ogudde mbukeeringiza. Genda, tewegoweraawo. Abasebo ne banyabo, nga kyerika tusigazzaawo omwana muwala omu yekka eyeeyunze ku bali ku final. Tugenda ku final, nolwekyo nja kusaba abakontanyi baffe abagenda ku mayizo mwetegeke. Nja kusooka n'ennamba emu ajja twegatteko. Tweyanzege. Namba emu, nja kusaba otuula eno, sembera eno. Era ndowooza ddamu mpa akayimba. Kimala, kimala. Ki ekimala? Eh, okuzinakwo. Namba emu, nsaba weeyanjule, gy'oviiridde, omulimu gw'okola, ekika kyo. Amannya agange nze Mutiibwa. Yogerako nnyo eri abawuliriza Nze bakuwulire. Mutiibwa. Nvudde eri Mukiragwe gye banzaala. Mukiragwe oba Mukiragwe? Mukiragwe. Aha. Nze bamutiibwa bali basatu. Waliwo Mutiibwa ow'Ennyanama, si yenze. Nze ndi Mutiibwa owaawa? Ow'Omukiragwe. Yoyo. Kale, weddira ki? Nkerebwe. Akabbiro? Tebannakaŋŋamba. Naye ng'otegeera bulungi, okola mulimu ki? Wangi? Okola mulimu ki? Nkama. Okama? Okama kiki ekyo? Ndi mukami. Owaaki? Kye baleeta kyonna kyenkama. Oh, ogwo nagwo mulimu? Eh, kama. Ogufunamu sente? Empitirivu. Kati katugeze. Gwereeta ekiwaze nze nkikame. Olunaku okamira sente meka? Kisinzira kyenkamye. Otera kukama nga ki? Kale ntera okukama, olaba kati bano abakyala balina abaana nga akola naye ngaomwana tamutwala ku mulimu. Baba balina okuwa omwana amata waka, ye n'agenda nga amata agaleseewo. Kati abo mbakama, omwana tumuwa amata, ye n'agenda n'akola, omwana tumuwa amata gano Kwegamba omusajja omukulu ow'omukiraggwe okola gwa kama bakazi? Si bokka. Si bokka? Eh, baba balina n'ebisolo ebalunda, nabyo mbikama. Kale, aa, ekyo kireke. Ebyuma. Tugambye komaawo, tojja kusoboka. Ah, basebo ne banyabo, nga namba wanu ayingidde, tuzzaako omukontanyi namba. Tuula wali. Eh, mpozi muwala gwe wagambye eyeddira engeye, mpozi wabadde oyiseewo otya? Wambuuzizza erinnya lyange nendiddamu. N'oyitawo? Ye ssebo mukama. Ekyo kyokka? Ye ssebo mukama. Agogira ogenda owanduse. Iye. Katusigale n'ono. Mukulu. Olwaliro lwakugema. Eh? Olwaliro lwakugema. Ate lwaki? Nga ndaba abato bangi. Abato bangi? Ndabye ng'omwana ow'okugema oyo. Weeyanjule ennyabo. Eh, nga nyimirire oba Tuula. Wano? Ah, amannya agange yenze Nakanyike Fatuma, nga neddira mamba. Luli wali weddira ki? Ah, neddira mamba. Nviiridde Bunamwaya. Nga nze ndi wa Ajipu. Ndi wa Ajipu. Oli wa Ajipo? Eh. Kyekiki? Any government in power gyempagira. Ebyo sinabikubuuza nnyabo. Eh, Eh. kakati mpagira Liverpool. Aha. Ate wano ewaffe Bulemeezi. Bannange bali abaana bakuba. Tuula, tuula, tuula. Manya abakazi nga mwayitiridde akajanja. Oweddeyo. Okola mulimu ki? Nze nkola bwa ssenga. Obwa ssenga? Obwa ssenga mulimu? Bakola ki? Kubuulira bakyala. Nti mbu ki? Balina okukwata abasajja. Kati omusajja ng'alinga nga nze. Ng'alinga ggwe. Aba alina okufunirako omuntu omulala. Ate atya? Kubanga bw'abanga Nnyabo tovuma, genderera. Nkula, Nedda. Kale kati nga ggwe. Oba kyetaaga nengezaamu nga nkukutte. Dda wali. Ssebo, nina kye mbuuza. Lwaki bassenga basinga okuba nga batendeka ensonga zino ate bo tebaba bafumbo? Bali babeera n'abasajja baabwe. Ssenga Taba n'omu. Ssenga akkirizibwa okubeera Haji. Atya? Anti Abange. Okugezesa ku bantu Gwe, ab'enjawulo. nnyabo gwe ssenga weegundi. Si bye byatuleese. Abange. Wandiika. Oyo ssenga wa ani? Akola gwa ssenga. Nakanyike Ate nga Fatuma. Haji. Nakanyike Fatuma. N'erya Haji osobola oddisaako. Obeera wa? Haji omukazi. Obeera wa? Nviiridde Bunnamwaya. Kale. Kale, bw'owulira Haji ow'Obunnamwaya Bw'owulira nga mukazi. Nakanyike. Naye ne Bulenga nayo ntera okusulayo. Ewaani? E Bulenga. Ate ewaani? Nina abasajja banjawulo nze ndi ati. Kale. Ne Bulenga abeerayo mu basajja ab'enjawulo. Bw'owulira Nakanjako, Ne Matugga. Kimala maama. Buli luguudo tunaaba tuluwandiika. Kale omukontanyi owookusatu. Freedom comes to those who fight and not to those who cry. Because the more you cry, it's the more your people continue to die. So rise, defend your rights. Yaga, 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 yaga. Give me the monster. I don't know why the corruption is too much. Yaga, yaga, yaga. Why the price of electricity too high? Yaga, yaga, yaga. Why the price of education is too high? Yaga, yaga, yaga. Can't you see the tribalism is too much? I would like to communicate, but the thing that we have to eliminate, ignorance and poverty be eradicate, and the whole I get to use them to educate. Yo, don't you try to politicize. Don't think me I try to. Nze Kasolo. Kasolo olina limu? Ssebo nze Diiki Kasolo. Nga nvudde ssebo mu ggombolola ya Solo Ddene. Ku kyalo Busolo Butujja. Okola mulimu ki? Ndi mufusi. Wangi? Omulimu gwe nkola ndi mufusi. Mwe mufuka ku kkubo? Nedda ssebo. Ofuka ki? Omufusi w'ebyenda mu lufula. Mukama wange. Ofuka byenda mu lufula? Ssebo. Wangi? Weddira ki? Wangi? Gwe ssenga oli muleke. Weddira ki? Neddira mpologoma ssebo. Omubala gw'empologoma guvuga gutya? Namuguzi atambula masajja. Namuguzi kyagaba tasaaga. Otegedde ssebo? Kasagga atambula ki? Akabira kasagga. Lwaki kasagga akaabira kasagga? Ate yandikaabidde nnyoko. Tuula. Abange. Lwaki ssebo? Okoze ki? Mulina omubala mmwe. Guvuga gutya? Sirya mmamba, abazinywa. Kale, Yes, katutandike. Yes, sir. Tugenda kuyita mu bwangu. Amazima ng'alimisa omumwa. Aha. Gwe. Yuno omukazi wankula ki? Yeyo, wa kinyumu. Mukazi wa kinyumu. Ekinyumu kyaleka emmese obuwuulu. Ddala. Kati tugenda kuyita mu bwangu. Ddala ssebo. Leero olw'enkontano olusembayo lwa Kamaliizo. Tugenda Osooka mboozayo ez'okutuuka ku Kamaliizo. Webale. Batiri nnyo abatuuse wano. Ekibuuzo nkibuuza omulundi gumu. Otegedde? Yes, sir. Saagala ddamu mpulire. Oyo aba anoonya byakukola ki? Byakutwala. Byakutwala. Otegedde? Oba oyo nja kuwa busatu busatu buli kibuuzo. Esebo. Alonze muwekamu. Ettaka lyange. Ebirabo tugenda okugaba okuva ku ttaka. Mugama wange. Emmotoka. Esebo. Neebo mukuumaddembe. Mukuumaddembe bwe buliwo obwo. Ezo mbizzi. Otegedde? Eh? N'olwekyo tugenda kutandika ekirabo nja kirangira nga tumaze okulangira ki omuwanguzi. Esebo. Otegedde? Abo bonna bamaze dda ssebo. Eh, kansooke naawe ow'ebusolo butujja. Omutaka ani? Diki Kasolo. Kale ekibuuzo ekisooka. Esebo. Menyera ebika by'emiti by'omanyi. Emiti? Omanyi ebika by'emiti bimeka? Kyenyinze. Mulonzi. Eriyo omuti emika gya demu ekibuuzo.